na lifestyle amanya nze segawa mulishit nono fenga wetusanyuka olokuva mugalo anti batutadde wadde kuchali woko mtono tono naye abantu abambage na sigalanga bakola obage na tandiko okukola ye omuchala Winnie Nwagi Winnie Nwagi abadde mu kibafutabu ye nga ye nabirako matu abachika mchike yabalazeeko nti okunaba kintu kikulu nnyo okunaba kabonero ka buyonjo kitegeeza otanaaba ojja kuwunya ojja kulabika bubi nnyo wefeeko onaabe osobole okubeera omuyonjo bwatyo bw'abadde mu bathtub n'abeera ng'asanyuka ng'anyumirwa na buli kimu ng'akikola jjukira omukyala ono ono yakuyimbira ennyimba nnyingi nnyo fire dancer n'akuyimbira mataala ali awo mu Songs Avenue akikwasaganya mpola mpola yavangayo buli kaseera naye weera ngenda kuvaayo ngenda kuvaayo ngenda kugenda ngenda kugenda ne kati akyaliwo y'omu ku bantu taata we amuwagira byakola aga omwana mumuleke ajoyinga obulamu bwe mumuveeko temumusumbuwa muleke akole kyayagala nono bw'atyo yavuddeyo ye n'ataka ku social media akatambi ng'anaaba ye takirinako buzibu n'okunaabalaga okunaaba munywanyi nnyo ye n'okunaaba tebatengana kati awovaawo DJ Nimrod naye mwattu yakwataganye n'omuvubuka yamanyikiddwa nga Nisa oba Nise P kati nono bo balina video empya gye balina yamanyikiddwa nga Mama Kabina muvubuka ono myezi esatu emabega yabafulumiriza oluyimba olumanyikiddwa nga Musege kati omwavudde Musege n'agamba kati kambaletere Mama Kabina mugera mba mukalaba naye kati beba n'abantu mutufu balabira ddala bajjidde mu fomula yaziza bafana bakunama simanyi kiki kye bafuna mu kukuna just tubasaba busabe bannange ebintu bye mukola mukendeezeemu sipiidi y'amaanyi nnyo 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 fe abaana abato mututwala sipiidi mubikole mu mpola mpola kale byebyo nze sigaba muli shiti.